Muganda wange Eddy Samosuza ke mu music industry mulimo amapesa abiri ge bagala okujjako. Eddy Samosuza, Eddy Kenzo sikulina ako buzibu. Tubadde ffena ku street all along tukyali baana bato. Othong singo bukulu. Be very careful. Now removing target. Right now, kuzo mwezi li musamfu o mwezo gokusatu. Bili abili mwesatu. Eddy Samosuza Kenzo. Be very careful. Jotambia jorira ori target. Spicy Diana, be very careful. Jorira jotambia na removing target. Na yenga mmanyi, ntibasu wano kuchusa target za wano kubomoto. Mu music industry, mwini mwoku guwa mwomu sajja na mwomu kazi. Kumapesa bili wane, gano ngoge de kwa wanyo kutaga jao. Ne, wali mwomu kazi na mwomu sajja wanyo kujao. Nenze information ni jienfu nyenda gati. Eddy Kenzo Muhoozi, ne Spicy Diana mwegende de zenye tambla mwene india ya mwe. Ne basu wano kuchusa target ya wano kubomoto. Mwini mwomu music industry, mwini mwoku guwa mwomu abantu. Wara, mwomu kazi na mwomu sajja. E chuna chanchi bagambi chile sao. Njana mwomu produce wano chinyo. Na bagamba abayimbi mwenna ne ba artist mu Uganda nti mwatonde myoyo jamwe ne mujiguza Salimu Sale ne mutta ekitiwa chamwe. Imagine na bagamba ko nti mu Uganda temuli ba celebrities abantu mapakanya ne baga omuntu kubaita celebrity kuba celeb abantu baba kunonya kunonya nga na buli kikuliko kisobola okuleetera ensimbi ne mu 7 yaddira banda Uganda na bafula te bakyalina kyebali bayina kukola ki munonya bunonya. Nemutunda talenti ya mwe na ulichimu ni mchua Salimu Sale. Kati okali da kadada, mfumyo jiri na mkatiko, nekuli na mkofi. Nemuulize information ni ulonji nyo. Kupate na furuma wona, iso kedewa. Salimu Sale, na akabinja kanu wa manga, eneo programu ya abu, neteka Eddy Music Industry. Ba promoter, banu wa manga, beba gendo kusalia wa music industry. Munomulimu Abitex Musinguzi. Kuliko Bajo Invents, Barambaru Gahare, Keti Kavuma, Netone Sembija. Bano, Baba De, Bata Ambula, Kagere Kagere, Nesalimu Sale, Okulabu Keba Genda Okufunza Music Industry, Nane Sente Wezi. Mugenda kuli na bino, mugenda kutia. Waluo enteka teka ya jena Salimu Sale, ngaita mikutuje jirija uwa. Okuteka enyongereza, ensimbi, ezuwera, obumbi asatu, mbajeti ya Uganda jiba gendo kusoma omu akakuno. Ngene genda kuwa a controlling a music industry under the influence of these five people I've mentioned below. Ngalantu wano, bagenda kuwa bafuna sente zino, nga ziitidwa mu parliament mu budget ya Uganda, kubira gilo bia jeno Salimu Sale. Era, meeting zino, za tulibu mungi na kuzo mwezi 15, omwezi gokuna, bili abili mwezi 3. Eya semba ya tulibu mungi na kuzo mwezi abili munana, omwezi gokuna, bili abili mwezi 3. E guru, abasajja wano abakazi, abasajja wano abakiriziganya, ne Salimu Sale. Nga ekigendere kyawe kya kutta music industry n'okuggyamu abayimbi bonna amaanyi. Olw'ensonga nti Salimu Sale yabagamba tuzze tubawa ssente ba promoters n'abayimbi ne muzirya nga temulina kyemutukoledde kati ekiseera muze oba tubakwate enteekateeka mpaka nga mmaze okutereera. Eyo proposal bweggwa waliwo proposal endala bano gye baateekayo nga buli ba promoters bano bemmenye abataano bagenda kufuna obuwumbi 8 bonga bo. Basobola okuba nga bateekawo emisomo egy'enjawulo okusomesa ba promoters bannaabwe n'abayimbi abasinga obungi mu ngeri ki gye bagenda okumanaginga music industry n'okuhandolingamu abayimbi mu Uganda kubanga bakimanyi nti Salimu Sale yabagamba nti tetusobola kuddamu kukkiriza kumerukawo kyagulanyi mulala mu music industry kubanga tawanyiza okuba nti okutuuka ebbanga lino lyonna akyatulemeddeko. So baplaninga okuba nti bagenda kublokinga omuntu yenna eyefaniza kyagulanyi okujja mu music industry. Era batwogerera abantu bano wammange bagenda okubanga managinga music industry muulize bulungi. Amannya gano ge mmenye agenda okubanga controlling music industry kuli nko chairman waabwe Abitex Musinguzi, Bajo Invents, Baram Barugahare nga vice president owokubiri, Keti Kavuma ne Tony Sempija be bagenda okuba managinga business ya music. Kiki ekivuddeko ebizibiro byonna? Omusajja ono ne famire bagamba nti abayimbi babafukidde ekizibu. Naye nga ate baagala controlling abayimbi bano mu ngeri y'omu yonna esoboka okuba nti basobola kufuna muntu yenna addamu okweyingiza mu politics ng'ava mu music industry. Etteeka erisooka ne bagenda okubaga. Omuyimbi yenna mu Uganda togenda kuddamu kukkirizibwa kuyimba nga tomaze kufuna lukusa ng'ovuluvudde mu bano ba promoters. Togenda kuddamu kufulumya luyimba nga ba promoters tebamaze do verifying oba luli political oba toli political. Lu criticizing government oba criticizing government. Singa otwala luyimba olwo nga lu criticizing government oba family ya Museveni oba ekintu kyonna ekikwata gavumenti ya Museveni togenda kufuluma ku TV oba ku radio oluzannya watu wonna
yetekeri soka. Era omuntu yenna nga muyimbi anaabanga ayimba ekintu kyonna ekyefaananyiriza ku politics kajja kuba kakujjutuse kubanga bana basajja gwe muli gw'abawadde okukontrolinga music industry. Omuyimbi yenna ajja kusooka kufuna lukusa okuva mu bantu bano okuperforminga. Management eno yejja okusooka okulaba nti oba oluyimba lwo luza nyimwa ku TV oba ku radio ngamazo duverifyinga. Teri muyimbi yenna agenda kukirizibwa kuddamu kwetegeera kivulungo omuntu kiddamu. Teri muyimbi yenna agenda kuddamu kukirizibwa kwetegeera kivulungo omuntu. Baliwa promoters bibagenda okuba nga bategeka ebivulu bino anaabatakkiriziganya na mateeka gano ojja kuba okootakoota mugaalo monde kubanga management yenna obuyinza. Teri muyimbi yenna agenda kukirizibwa ku performinga mu bifuno wa manga tufunyire kusa kuva mu ba promoters bali. Ekisooka toyinza kugenda mu bbala kuyimba nga ba promoter bakuwadde clearance. Togenda kuyimba mu holo yonna nga tofunye clearance. Togenda kuyimba ku mukolo gwa mbago bagwa kwanjula nga tofunye clearance okuva mu ba promoters abo.